Okay. Kati buno walero ke kino ekinnya ky'ebyennyanja. Kino kyalingamu amazzi naye olwokuba nga bwenga nti nasimayo akannya amazzi gabeere nga gatambula. Kati tegakyali mangi. Tegakyali mangi. Kati bino ebisubi naye kati waneeno amazzi tegaba mangi enkuba bw'etonnya. Gaba mangi naye kati bwe batema ngenda kumugamba abeere nga asitula amazzi ng'agawa ekkubo ku mabbali. Gabeere nga mulimu entebe bw'oba okolamu emigogo. Gabeere nga gatambulira ku mabbali. Buno bwonna nabusimba okwosa jjo. Twabusimba ku Lwamukaaga. Kati omala obusimba ng'obufukirira amazzi okukwata. Mbufukirira amazzi nga bwe ntaddeko obwo obugimusa obwo. Kati jjo bw'wabusimba ate n'obufukira n'obufukira. Nabusimba luli olw'omukaaga olw'okutaano. Nabusimba Lwakutaano kati jjo buli bwe nasimbye jjo ku Mande. Olw'omukaaga sajja. Ne kati wano engeri gye waliwo amazzi busikaasika ku bunnyogovu obwo. Kati akasana lwakuba ntuze mu kasana, akasana kyovula nti kufaanana buti naye bujja kusobola okupiikinga. Kati buno nabusimba kumwe era nga nabuli wali. Kozi ngo yangu ojje eno. Sati kyabayogeddeko okikwata. Buno nabusimbira wamu nabuli wali we tubadde. Wegamba awo baali tebannalimawo. Buno wabusimbira wamu. Nabusimbira wamu naye kati wali eri oli omwami waalima. Obwawo waali tewannalimwa na buno obuto buno baali tebannalimawo kati n'ensimba wano. Buno bwe nasimba ku Saturday. Nga tannalimawo nga bwe nkugambye nti abalimi. Nga wanaali ne tuteeka wano eno. Kati wali we baalimawo ne balimira ku muna wano eno kati wano wonna twasimbyewo lumu. Ate bo buno bukulu buno bwasimbwa lumu ne buli obuli ali bwe tulayo kyakulira. Kati buno bwe nkugambye nti tebulina bulwadde obwo obwegundi obukoola ebyo. Olwokuba tebufuna nnyo kisiikize era na guno omuti mbadde mpulaninga nga njagala gusalawo. Ekisiikize kye kimu ndowooza kukireetera ebikoola obutagira. Ebirwadde ebyo n'ekirwadde ku kirime. Tebulina bizibu ebyo. N'ebikola byabwo birungi. Kale tebunnabatteekako naye era obulaba nga ki? N'ekikola kyakyo kigazi bwe kiti. Okusinga ku kiri eri waggulu. We buno nno. Kati wano eno ye bedi gye nzijamu obuntu. Najjemu obukulu kati buno njagala busituke wali eri awali ebisubi. Bugenda kusimbibwa awo awali ebisubi. Najjemu obukulu era akamu ku bukulu era keekano bwe buto bwe nabukudde nga bwe bwenkana obuwanvu. Gamba bedi yaduumuka weeti. Okwambadde nindako enkuba etonnye ndyoke mbusimbulize. Obujjemu nga tebunaba kutandika. Buno bwe buti bwe bukulu naye kati kano nakalesewo olwa spacing ndekewo ekikola ekinaasigalawo buno mbutwale mu nnimiro. Era bwe mu bwebwo nabusimbira kumu. Kati buno ye bedi yewe nasimbuliriza bedi. Buno nabusimbuliriza era ne bw'otambula bw'otyo awo nawona twasimbulirizaawo. Kati bunaatera okukwata mbeere nga sikyatawanira nnyo okubufukirira. Mba sikyafukirira. Kati omala obusimba obufukirira bulidde. Ntera kufukirira lwaggulu. Era nako mazzi gokka. Okusinga baba bwagala amazzi. Kasobole okufuna emirandira engeri gye kabeera wali nga wannyogovu bulungi. Kati bw'okajja mu bedi n'okaleeta mu nnimiro kaba kafunye ate ettaka nga siri eririre kamanyidde liri softi ate wannyogovu. Kati okazaana okezaako kateekako amazzi kasobole okupiikinga ekifo ekyo kye kalimu. Ogwo twagufuuyira gujja kumala gwekaze gwokka. Kati buno bwonera nabusimba gundi yeemu era njagala era kububikka. Bwe mbubikka buba tebuleeta nnyo ki tebufuna nnyo bulwadde. Era obulaba buleeta obumuli. Buleeta obumuli kati olw'okuba nti obumu bwafanga embeera y'akasana era nzizaamuuko. Era nga bwe nkunyonyodde nti abalima tebabeerawo buli budde. Kati ayinza okulima ate bw'alima ebisubi akantu takalaga mukwano akalekamu omuddo kati ate omuddo ogwo gwe guleeta ebirwadde. Kati nze ngaaza ayagala pepa wange bwe nzija wano ntandika okukatunuulira n'enkaddaabiriza nako ne kamanya nti nfunye mukwano gwange anfaako. Obumuli obwo ne butandika okujja kati njagala mbeere nga nkabikka
kaleete ekimuli ekirungi n'ekibala ekirungi nga tekitudde ku ttaka. Bwe kituula ku ttaka lino, ettaka lino lirina obulwadde bwe lireeta. Kati pepa oyo n'avaayo nga si mulungi. Pepa buli lwabeera nga si mulungi tabala bulungi. Naye kati oba omufuddeko bulungi n'omuteekako ettaka, ogenda oyinza n'obutamufuuyira buli wiiki. Amazzi oba ogamba obutafuuyira eddagala. Ogambye olekera ddi awo ofuuyira amazzi n'olyoka ogamba nti kati ono akutte. Bw'aba nga akutta seko gundi embaata ez'oku mazzi bazirunda. Okufukirira oyinza okufukirira mu nnaku nga 3 ku 4 pepa aba akutte. Singa tafunyeemuuko nkuba naye bw'afunamu enkuba oyinza ofukirira ennaku 2. Enkuba eyo esobola okumukwasa ate enkuba eba nnungi nnyo okusinga amazzi gano ge tufukirira. Enkuba yo eba nnungi nnyo. Era abalimi abasinga abatayagala kusimbuliza pepa ng'enkuba tetonnye nnyingi. Kuba enkuba eyo bw'etonnya eyingirira ddala mu ttaka wansi. Kati bw'eba ng'eweze omusana n'egujja omungi takosebwa nnyo nnyo nga bw'akosebwa ng'osimbye mu kiseera ky'omusana. Kubanga tekasimba bulungi mirandira mu ttaka. Kuba enkuba bw'eba etonnye amazzi gali gayingira wansi mu ttaka okusinga gano agago g'ofukirira. Kati bwe gayingira wansi mu ttaka muli eri gaba malungi ate n'ekirime kisika mangu obunnyogovu obwo. Kati ne kabeera nga kakwata mangu nga tosobola kubeera ng'okafukirira buli lunaku. Bw'eti ennimiro yaffe bw'eri, bw'eti bwe tuli, ekikoola kiri wano.